ogamba otya bulungi amanyi yanjudde bulungi bakutegeera wano mulungi mukyala muzadde olinga omuto ndi muto naye ndi muzadde olina emyaka emi oba abakazi tebogera myaka oyagala kunzitira katale okyanoonya sikyanoonya kati ate akatali lwaki why message olina abaana bato nina omwana alina emyaka emi it's going to make 5 aba akyali muto aba asoma okay omu bwavuddeyo n'okola posti gyewakoze ku Facebook akatusoko bagambye yabadde etya tandikira na lwaki wagikoze kati ndowooza kangisome busomi nga bwe yabadde kubanga mbadde wano era nga ndabakonesa abantu nawandisa nengamba dear Mr. Senkubuge Charles, sir, we love you, but sitting on the same set with full figure is something we have failed to understand. I don't mind if I am going to be abused as well. Words like Mbalakaso on a national television, we are losing professionalism. Thank you. The young ones have spoken. Abantu abatategera luzungu soko bamenyere mu justice brief mu Luganda kyobadde otegeeza. Nabadde nzo kurange nasoose kukulumirirwa kitange mwami Senkubuge kubanga abaami abakulu bonna baba batuzaako era sinza mutuukako ne mwesimbako nga ndaba omusajja alina experience ye ey'amaanyi na buli kimu eyekutte with respect, has ever been a presidential aspirant, n'ebintu bingi n'ebinnya byazaakolera mu bintu ebirala nga bampisiza ku seti emu n'omukyala avuma Embalakaso n'agamba nti omukyala oba pateto nti yadda ku gundi ne yeegadanga. This has happened today in my sitting room at home when I'm dressing up my child to go at school. Nsika na sokisi za mwana ngenza owulira Embalakaso zikaaba n'obuuka nenoonya remote weeri nga siraba. The volume is high because we watch Soul TV at home. We watch all family television because we know the content is smart and educative and informative. Because actually I've ever done a morning show in a certain television. Morning shows are current affairs. A show eri sensitive yetaaga okoze research ennungi actually yanteekanyinga nnyo ku pressure because news comes in anytime. Anytime news comes in. So essaawa yonna oba okola ki oba olina okubeera ng'oli informed. I really doubt whether that woman does research. I really doubt it. Because bw'obanga okola research ebyokugera tebisobola kubula ku mpewo. I don't think producer ku layout gye yawadde kwabaddeko Embalakaso. I don't think. It is very insensitive. The one as parents, as fellow parents, however much we are young. Naye yewaddemba okunvuma obukadde kubanga kaseera anoonya kyanalwanyisa. Waliwo omuntu omu gwe ngambye omanyi bannonyezaako naye kampeeyo obudakiika butono nagamba Joan biki tebevuluga na mbizi. But I mean when we don't speak, who will speak? Nze Joan sinoonya likes, sinoonya linnya. Sirinoonya. Ne likes sizinoonya. Naye njogera ng'omuzadde oba omulabi. Buli muntu. Ate tewali muntu yagamba nti yakula bw'atyo. We have all at a certain point adjusted our lives to fit in the society we are in. Sisobola kubeera nga nkola n'ekitongole kinene nentandika kwambala baakasho nga ngenda mu office. Sisobola kumanya nti ndi mu morning show nenzija nentandika okwatakenga mukozi munnange. I saw her, Robert Mutebi, might be having his shortcomings nga bamwe boogera, but oli mukozi munno tosobola mwatakingira ku set yamwatakingako ku nsonga z'abannamawulire. So Robert was trying. I watched the television still. I was home. He was trying to tell her that actually you're not informed about the journalism issue. Bw'oba tomanyi kintu tokyogerako. Ate ekyo abantu kye balina okumanya kaziba zino interview si buli akutunuzaamu kamera nti evaayo oyogere. Si buli nsonga egwa mu ggwanga nti g'ogirinako comment.
ebintu si bwe bityo bikola. But the matter of the fact here is kyonna kyofunye ne bwe kiri ne bwe kifaanana bw'okiggyemu ki fojja kuvaayo otuvume Pachito omuvumi nze omuvumi Pachito ayinza obba yakoze damage ze ng'omuntu but nze Pachito omukyala mukulu ebintu ebimu naffe tubyekanga bwekanzi tomanyi nsonga ze namba Pachito sigiina sibaana mutuuza mugamba nti wakiwa okoze interview ku muzeeyi yamanyi n'abalala bavaayo buli omu yamanyi neki n'ensonga ze naye nze ndi wano kwogeranga muzadde atusaasire full figure tuddeeko emabega olowooza musumba ekirala abantu beboogera nti ye bw'atyo please temutusiriwaza ate era n'omusumba kuba yali amumanyi nti temutusiriwaza ye yandi no let me tell you we all evolve at a certain point toyinza beera ng'obadde otembeya mmere wansi mu katale by good luck nofuna omulimu gwa office ogenda kugira mwepuloniza mu katale kuba kakati olina okuyakiri akasaati okeewola nze nyina mukwano gwange omu yannyumiza ng'ebintu tebinnatereera ng'ayambala essaati emu naye nga lukanaku ebangolole ng'ajooza bw'ava ku mulimu ng'ajooza ng'akiteeka ku hanga kumpi n'ettaala ng'ekala ng'ajambala okitegeera this is what we are trying to say ng'ekala ng'ajambala and that is it. Tolowooza nti nno musumba gwe omulimu gwe yamuleetera okukola kuvuma abantu sirowooza I told your friend that me I'm a pastor's child and that means buli musumba muzadde wange okiraba so ndaba muzeeyi nga taata wange that is era akimanyi ne bwe ngendayo ne bwe nkola ki his father his dad that is the least I can expect. That is my comment about that. Sisobola kulowooza nti asobola hiring omuntu nga ekigendererwa kyakuvuma sisobola kulowooza but this is not for pastor or anyone Susan or what no this is for full figure as a person if she thinks she's going to abuse everyone for us let us come and speak fena there tuvumenze I have my little name that is not known to protect you tachina chafiira munsi tachina let me tell you full figure ye muntu gwa atachina chafiira mu bulamu tayina baana ku tayina chafiira basi gansigeyo singa abadde ayina chafiira singa ayina ebintu byewala omuntu ayina anything to lose yekumakuma nogamba fenna tubuulirirwa nogamba kino sandi kikoze wano mpiseewo wano ngenze nnyo okiraba babeera nga bakama be tebamunenya ku byayogera n'abusinga omuntu ne batafaayo n'avuma ne batafaayo tolowooza nti bowe bamwagalira nze saagala kirowooza mu ngeri bwetyo wabula nze n'abamu abanavaayo tuvaayo kubuulira obuzibu bwonna olaba ebintu ebyafectinga omuntu omanyi nze ntuuka ekiseera ng'abantu osaasira abasaasire she is affected by poor upbringing kati omuntu bw'atyo foundation yinfu upbringing yali nfu kati omukwatako kati otandika omubba olinga olina mmenyaamenya bupya but what we are trying to say katonda akyusa waba akolera tv abalokole she can evolve but change comes when you accept it when you stop living in denial kkiriza nti nina obunafu wano oyambiwe osanga mukama yakuleeta kweyo station nga woogenda okyusiza obulamu bwo accept to be helped bw'oba olina obunafu bwogamba bannaye neetaaga kuyambibwa if you abuse and kuwemula and people see this yes you shall love but where is your future abaana boozadde abamu abakulu balaba bisa binene ebintu bw'oyinza leero tugamba nti tofaayo tebikukwatako really okakasa tofaayo tebikukwatako abantu abanyumirwa obunyumirwa n'abamu bali mu government offices UCC wano bayogerako ku muntu omu sho zonna eza entertainment n'ezambusa waggulu bwebeera nga bakyatula mu office zaabwe ne balaba fulufiga ng'awemula ebigambo bwebityo ku mpewo ne batabaako kye bakola lwaki ng'ate omuntu bw'ayogera Bobi Wine oba political issues bamukubirawo akasibo
anti waliwo bannantagambwako which is okay. Amasimu gonna mujja gakuba mukubira aba gavumenti yamu naffe tetulinayo mannya naye reality hits back when you open your door and enter your house. That is when reality hits back. Ensi esobola okukubira enduulu everywhere. Nze nina mukwano gwange namugamba, move out, let everyone praise you, be a king out there, but when you enter the house, you are father, you are husband. We don't need to know what's happening outside. Fe image gy'otuleetera mu nnyumba gye twagala, fe twetaaga kubudaabudiga. Ensi bw'eba ekusinza n'ekutendereza n'ekola ki, fe si effensi. Oyagala okuŋŋamba fulfiga waakwata omwana we mu ngalo ze bw'ati n'amusitula ng'amugamba embalakaso. Ekikakasa bye bigambo byagamba omwami we gwe tuwulira atuwanira. Okay, if you cannot respect yourself, do it for your children and your husband. Aba babiri kibakolere omwami we aleme kufuuka kyakusekererwa gy'abeera kuba kati ye tagenda bikugamba. Because you're providing something, you're putting food on the table, he will not tell you. But this is not cool. Ekyandikoleddwa wakati wa fulfiga isooka ne counseling. Tetusobola kutandika kubaga mateeka bintu ebirina kutamba. Okitegeera ekyokumukolera ye mwennyini yamanyi kye baba mukolera. That's why nze nkugambye I'm not involving anyone but Fulfiga direct as a person. We are talking to her, we are not talking to Salt Television. We are talking to Fulfiga as a parent at Sasi. Where is Senkubugo's respect? Pardon? Ekitiibwa kya Senkubugo kyo kisigalawa. Sajja mukulu fenna tumuwa ekitiibwa tumurespectinga mu media industry amazeemu ebbanga ddene nnyo naye okumutuuza ku seeti yemu n'omuntu awemu. Funny or not funny, we don't know what's running in his mind right now. We actually would come here to defend him when he's okay with it. Naye anyway twogedde ate tetulina bwe tuyisizaamu maaso, but we are just as straight as ak'obuntu kakomewo. That's the only thing we are asking. Fulfiga buli avaayo n'amugambako amanyi nti tawabulwa atagambwako totidde kuba agenda kuwalabula. Bw'okwata ku mubiri gwe okufaanana kutya gulimu omusaayi bw'okusalako okuvamu musaayi ng'ogwami. Of course. Muntu muntu ambume oli safe. Sirina buzibu. Let her abuse, that is her thing. Kusobola tuwakolerayo ddi era bbanga ki? Sikolerangayo. I was just given a chance to do internship from there, and I fully respect them and respect that, and it's something I can never take for granted. Then what is your future of journalism oba professional yo okujja n'attackinga omukyala atali mu kudefendinga ababoosi be nga tomorrow osobola okukolerayo? That is why view yange siri mu mativi sinoonya mulimu mawulire sijja kukolera national television okugjako gye bankyaza okuwa information yange ntono gye nnina. Sinoonya mulimu mu tivi ne bwe nzijjanga mungu ate nga wasoma mawulire nakuteeka ebbali kubanga namaana eneezuula nti noonya ssente sinoonya kusaavinga. Journalism is serving. People that are doing journalism are doing ministry. Passion. I have passion for it. So on fateful days like this is where I come out. Ekitegeera ng'omuntu eyasoma ekintu naye bwe natuuka ne neezuula nti kyennoonya ze ssente n'enkyusa ekkalaamu owulira naye nga tekitegeeza nti kinzijjako okumanya kwange kyennina. Ekitegeera nze sinoonya mulimu ku era bwe mbadde nkubuuliza nti no senga bukya ku makya musumba n'akukubira akasimu Musumba n'agamba jangu okole eno show Fulfiga gy'abadde akola biki by'oyinza okukyusa? I have a job. Omwaniriza. I have a job somewhere. No, omuntu sina musumba yekka. Omuntu yestructuringa nze sidda mukolera TV kusasula mitwalo 40 sibiddamu. Newe kaba kakadde. I am not going into media again that I'm earning money out of it.
nebyenkola byonna byenkola nze mmanyi bwe mbikola ku ma TV. I'm not an employee of any television. I'm not working for any television. Ngatumaliza bigambo kibiweze sibirira full figure n'abaana ba Uganda abenja. Full figure if nanti tulina abusive language nze sigenda kuvuma kuba sikusobola newe nandibadde nkusobola. That is not how I was raised. But we are just asking you to tone down a little bit for the case of our children. You might not be caring about your family, your husband. You are right. So we can always push out. But for the sake of the silent community of the minors, if you are seated in that morning show, tone down a little bit, please. Tone down, you'll lose nothing.